Ate mwatu wachali wova wampiteo wali mo state house ea jeno yoweri tibwabura Museveni. Ate mwatu bamutadde kuninga asobole okubanga ate kakazito kuchizibwewe obamu yite son in law omukulu amanyiddwa nga Rwabogo. Olwo kwagala ate mwatu okwesimba naye ku ntebe ate ngane mutabaniwe ajagala. PROJOURN Media na bagamba kumukutu fetwe wayo kubanga tukuwa updates zona ziba zigenda maso mugwanga ya Uganda. Osokanga ate video noji likinga ate nomala noji ulira no commentinga endowoza yo. Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Oman. Mbagamba moli big nyomwe bali kubanga ate moyina ejo jemotu sako engalo. Samwa zinomba nyingide wo kubanga mbawa updates zigenda maso mugwanga ya Uganda. Atenga zino sindala atemwa tuzeze Entebbe ya gwanga ya Uganda nga atemwa tuwachaliwo vao mpitewo wachaliwo olutalo sematalo wakati wa mokulu amanyiddwa nga Rwabogo Odrek kotade atena omukulu muhoozi kaine rugaba gabano bonna bulyomu atunulide Entebbe tibwabula jatuddemo neriso ejoji eranga bulyomu agenda afumita munne mpola mpola mu magezi obugambo eranga omukulu Rwabogo yavuddeyo ko emabega kawo nagambanga Museveni weyezalira omwana ate omwana atandise okumulemerera oluvanyuma lw'okuba nti omwana ono cheyamukanga vulanga chali muto na ye ate era ekyakutte wansi ne waggulu oluvannyuma lw'okuba nti mu State House waliwo atemwatu abaagalira ddala tibuhabulu ono asobole okubanga akangavulamuko omukulu Odrek Rwabogo olw'okwegwanyiza Entebbe nga baagala bagamba nti ekikolwa kino kiba kya treasoni. Ali mu First Family ate naye atandise okuteekawo obunkenke naddala ku Entebbe ey'eggwanga erya Uganda. Naye byebyo nga bikyali awo ate waliwo ne side ey'omukulu muhoozi omanyi kati waliyo ebiwayi bibiri bano betemamu ebiwayi bibiri waliwo ne side ya muhoozi ng'ate mwatu nabo bagamba omutabani oyo muhoozi kituufu naye yeegwanyiza Entebbe naye ate ebikolwa byakola naddala ku mukutu gwe ogwa Twitter birabisa eggwanga ate birabisiza ddala nti taina buvunaanyizibwa kusobola kubanga atwala ggwanga maaso. Kati side zombi buli omu aina abamuwagira ate nga Odrek Rwabogo kigambibwa okuba nti agw'omu nkuubo nti ate alimu omukono ogw'omukyala Janet Museveni. Alimu ogw'omukono ogw'oyo omukyala okubanga ate support gy'alina y'amaanyi Rwabogo in-law oba aba in-law kubanga yawasa muwala wa Museveni. So mu mbeera eyo abo bakyetwalira ddala tetumanyi ani mwatu anasinga naye nga balina kitegeera nti eggwanga lifugibwa bantu ate mu bantu balina okwesalirawo kikye baagala gwe wovaayo ate n'otandika bategeerera mwatu oyinza okuleeta obuzibu mu ggwanga. PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinge wano kumukutu fetwe wayo okubanga ate tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda.